nsaba mukkirize. Waliwo omusajja wano yajja ng'ayambadde enkofiira emmyufu n'atandika okulimba abazzukulu wano. Bobi Wine bw'otamuggyako omukisa omuggyako kisiraani twaha kagabo byonna yabimuggyako. Yafuna obwa member bwa parliament omulundi ogwasookera ddala mu bukoto eyo sayidisizeeyo musajja mukulu wabula yeekyusiza mu kitinga embazzi nga maze okubanga atuukayo. Kati ekisiraani ate ye kyamwambala bwambazi. Ono mu kugaba kaadi ez'ababaka ba MP mu NRM ono tebaamuwa. Wuliriza wano kakati yagenze ne ku mukolo nga agenze mbu alabe president ono baagobye ubwa ne bagigamba genda kati kankulaga embeera nga bwe yabadde mirundi Junior kansooke naye kennyini baamugobe ku lwali ya NRM baagobye Tamale Junior. Sooka olabe okuswala biki byayogedde mu kwebuzabuza nkulage ne kagabo eyafuma naye Bobi Wine wano omusajja yabagamba mujja kiwulira. Why chekiriwo yene omaze nojja mu campaign okomyewo sebo NRM ye yange oyo NRM kotava nzirewa ye pate yange nalaliyoyomba muti wabaddeko ku list wange nalaliyoyomba muti wabaddeko ku list nagenda olulala kasita kweno kwendiye nasasulwa. Bwe batyo bamuwerekedde poliisi ne bamugyawo wabula abantu bagenze basaakaanya nga bagamba ati olina ki wakola mu parliament abantu sooka obawulire. Eyali badde pate y'okwaniriza ate bamutobodde nnyo ekitiibwa bakoze bubi okubeera nga bakola ebintu ng'ebyo. N'abagamba nti ekyanzi ky'osunda amatate gakyalimu. N'ategeeza abakulu bonna nti ennyama mweri mwina faamu naye abantu nga bajja bijanjaalo na kawunga ebbanga lyonna. Omuntu oyo n'alimbalimba abantu wano sijja kulimba nange yalimbiramu. Bwe yalimbiramu n'amuwa omulimu ne nkunga abantu wano bonna ne bayingiza mu bimyufu. Naye bwe natambula naye emyezi mitono ne ntunula mu njuba bweti ne ndaba nga mulimba.
ebya fulaga ate binagwa ono muna NRM munanupu ono munanupu uliriza batuganye okutimba Uganda flaga kati ffe katuzibatimbe mu face ate gwe tugenda okuwaka lutumumanyi uno His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ffe guno omutwalo ng'ennaku z'omwezi 15 bana Uganda mwena namba kunga temukkiriza kwata guno mutwalo oba olidde mu nsi y'olukwe guno omutwalo oba olidde mu nsi y'olukwe bannange bana Uganda tugende tuwa omukulembeze waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu akalulu tijjajja agambye tulonde Bobi Wine Uganda yaffe tulonde Kyagulanyi kunga Uganda tulonde akakabonero kalaba ke kabonero akali praising ensi yange Uganda buli okalaba nga keesuuba omanya Uganda waggulu kati oba weyita munnansi kyekitugambisa tugiteeke wansi wekiba nti Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'agamba tuwanike ebbendera akabonero akalaga ensi yaffe Uganda gwe n'ovaayo n'ogamba tugiteeke wansi then awo kiba kimaze otulaga omuntu omutuufu tulina otteeka mu ntebe yaffe y'eggwanga kiba kimaze otulaga omuntu omutuufu kiba kimaze otulaga omukulembeze omutuufu munnansi alina otukulembera okututuusa mu Uganda empya okitegera teri munnansi alwanyisa kabonero ka ggwanga teri munnansi asobola kulwanyisa kabonero ka ggwanga musindisa abavubuka bakwate ebbendera zaffe baziteeke wansi nga mweyita bannansi abeera munnansi we sibadde muwagizi nnyo wa Kyagulanyi naye kibanga Kyagulanyi yagamba tuwanike ebbendera tuwanike ebbendera yaffe y'eggwanga ng'ate olwedde ke kabonero k'eggwanga kakati naawe tugenda muwagira tugenda mubeera mabega tugenda kuuma akalulu kaffe nga tuwanise ebbendera yaffe y'eggwanga kati kyembabulira kye kino wotuba tugenda okulonda kwata akakongeko genda wogenda okulondera akaluluko bendera soko gireke waka kubanga waba tulwanyisa kati essaawa zino nga tunatuuka wali we tulondera kitegeeza waliwo n'aba n'ebbendera ajateekawo embeera yonna bendera tugikwate nga tubanja akalulu kaffe tuteeke omukulembeze omunnansi mu ntebe peace sirabangako bafaala nga gavumenti kakati bo balowooza nti basobola okuntwakinga ne bansindikira ba spy bambega nze yali omusirikale emyaka 15 nga mmanyi n'obukolye bwe mukozesa sente mukozesa bakazi kakati nabadde ndi awo simanyi omuntu ono oba yajeewo enamba yange nga mukyala nagamba gentleman I want to see you I know it's cold I know winter empewo ekuyisete njagala nzije nkubugumye banange webale ngamba nemujjako nata munakona gamba ndi serious njaga kula ngoli wakati kati nzije kati nsuleyo man nenzijukira omusajja omwe Uganda eyali wa opposition ngali voko yali so voko ne bamuwe sente Uganda ne bamusindikira ekikaze ekirina amabina ekirungi ekiwanvu nekimuwangula omutima bwe kyamala okumuwangula nga kyebase naye ebbanga eriwera ne bamukubira essimu ne bagamba gundi twakugamba tukuyina kati tukuyina mu 5 genda weekebeze bwe yamala okwekebeza n'asanga nti alina akawuka ka siriimu omusajja yagwa mu depression ne yeegalira mu nyumba famire ye neesaanawo omukazi we n'adduka ate abantu abamu abamusindikira omukazi okumulwaza benyine they came to his rescue ne bamusindikira ennyonyi y'amagye n'emutwala outside the country for treatment wenjogera omusajja minisita mulamba bamuwano bwa minisita okumubudaabuda kubanga yali afa ekimu gavumenti ya Uganda kyekozesa ekozesa abakazi abalwadde bwe bakuwa sente ne zikugaana bakuteekako omukazi benyine be balina okufuna omukazi n'oba nga olina omukazi basala amagezi nti ono gw'olina mwekyawo amaka gasaanyewo bakufunira omukazi owaabwe for reasons nti olina okubeera captured olina okubeera within their territory nti they can monitor you they can control you bakozesa abakazi ate abasinga abalwadde bamala okulwaza ati ne bakubira essimu nti owedde kakati ekyentiisa ate ekiriwo bano abasajja bayingira wano mu diaspora muganda wange
bali mu diaspora bakozesa sente bakozesa bakazi kyobola abakomolede abamu abatandika n'enkyukakyuka batandika ne people power nga balina ekyagulanyi abasinga basirika abamu babawa sente abalala ne babasindikira abakazi ne basirika tokyabawulira ogamba wagundi yagenda wa gavumenti yamumala babasindikira omusimbi n'abakazi abali wano nga bakola omulimu gwa gavumenti ya Uganda bangi nnyo siteeti wano akatwa wano olina okwegendereza kiki kyolya wano egye tuli olina okwegendereza kiki kyolya akatwa katambula wano baganda bange bamafiya ba state babasindika wano mu diaspora ensi zonna wegendereza omuntu gw'odiringa naye oba mugaga nga tomanye sente wazijja oba akukubidde essimu oba akutwalawa be security cautious naye timujja kunsobola 15 years ng'amanyi bye mukola nga nalabanga ebintu bye mukola nzijjukira okufa kwa Nebanda kwanuma fe abamu abatuuka immediately ku scene nga Nebanda yakafa nalaba ebintu byewuunyisa so timunsobola